Weewaawo abantu bangi bawoza abazungu baatubbako ebyaffe. Abazungu waliwo omulembe gw'aba slave trade, slave trade, abaddu, abaddu we baanonera abaana baffe, okitegedde. Ate abaddu abo ne batuuka eri ne basomesebwa, baatuuka ne bazaala baana bannaabwe ne basomesebwa, ne ba ate amagezi abaddu abo abaddugavu kati be tuyita abaniguro, bali eyo mu Amerika ludda wa, ate bwe baasoma baalina amagezi mangi nnyo oluusi agasinga ne ku g'abazungu, era baawanyisiganyanga nnyo ebirowoozo mu bintu ebimu ebyayiyizibwanga, okitegedde. Kati abazungu ne bajja kuno ebyobugagga eby'omu ttaka ebisinga obungi ebimu, okitegedde, baafunirako nnyo entandikwa n'okunyweza ensimbi zaabwe, kugamba baakuŋŋaanya ebyobugagga mu mawanga mangi, agaabo abaali abeebafu, abaali emabega, abaali tebalina kumanya na kutegeera, ebintu ebimu tebabiinaamu nnyo bya mugaso, okitegedde. Kati abazungu baafuna nnyo entandikwa y'obugagga era na kati batusinga, okitegedde, obugagga naki naki, naye ng'entandikwa esinga bagenda nga bagivumbula lusi mawanga amalala bwe batyo. Akati era ne gye buli eno omuzungu bw'akyalako mu nsi zino omulaba bettanira nnyo ensozi ezo, bettanira nnyo emigga, bettanira nnyo ennyanja ezo, okitegedde. Bajja ne tents ezo, bagenda oluusi ne basuulayo ne bakola ki, ne bakumayo n'ebyoto. Ekyoto n'ekyo bakikuma bo gwe abalaba oba olaba nti ku booterako kale ensiri obutabaluma oba empewo obutabafuuwa, naye tusobola kumanya bigendererwa byabwe. Oluusi ensozi zaffe bazirondalondako amaanyi agamu, oluusi ennyanja ezo bazirondalondako amaanyi agamu ne bagatwala gy'otali tosobola kumanya nti oba ki, naye nga bwe baba bazze muno basooka kulambula bifo ebyo, bibira biki, ebintu eby'obutonde ebyo, kubanga bye bifumbekeddemu amaanyi, ate ng'omuzungu mugezi, jjukira atusinga ku magezi. Kakati mwate abaddugavu era temukomanga kubeera basiru, muli basiru emirundi mingi. Lwaki? Sibavuma wabula mukwogera obusiru ate mwe mujja ekyokuyiga nti muli basiru emirundi mingi. Obadde okimanyi nti abantu abasinga okugenda e Bulaaya waliwo abamu abagendayo nga talina kyagenda kuggyayo? Obadde okimanyi nti mulimu abaddugavu abamu abali e Bulaaya agenda n'afuna ssente n'agulayo n'obutuuze? Obadde okimanyi nti mulimu abagendayo n'akola ssente ne wamulema n'azikomyawo eno n'abako ky'azikolamu ng'afunye omukisa azifunyeeyo era n'adda nazo nga tebazimubbyeko, n'atuuka eno n'abako ebyamakulu by'akola ebyenkulaakulana? Obadde okimanyi nti mulimu abantu abagenda e Bulaaya n'atuuka eyo n'akola ssente n'aweza obukadde nga 10 ku akawunti, ate n'atuuka eno ne bazimubbako oba ne zifa, n'asigala nga bwe yagenda, n'asigaza linnya nti nagendako e Bulaaya? Obadde okimanyi nti eriyo abantu atuuka e Bulaaya, n'abako omuntu gwe yeesiga eno n'amuteresa ssente ze, n'agamba nti ndikusanga nazo, oba n'aziteresa ku akawunti ya gundi, agenda okudda eno oli n'amubikira n'amugamba nti ssente zo nazeewola, n'atandika zimusasula mu situlumenti ku ssente ezo n'atamusasulako wadde kwota, n'aviiramu awo. Obadde okimanyi nti eriyo abantu abagenda e Bulaaya n'ateekateeka eno n'abako omuntu gwe yeesiga, ngulira poloti onzimbiremu ennyumba obeere ng'ompeereza ebifaananyi ondage w'otuuse, gwe yeesize n'abeera ng'ennyumba akuba sayiti ndala naye nga talina kye yali akoze ku ebyo ebimukwatako. Obadde okimanyi nti mulimu abantu abamu abagenda e Bulaaya nga lubaale y'abatutte? Obadde okimanyi nti e Bulaaya lutabaalo? Obadde okimanyi nti mulimu abantu abamu ababeera bagendedde mu kituntundu ekya lisaaki? Obadde okimanyi nti mulimu abantu ababeera bagenderedde lisaaki nga ssente teziriimu, naye nga wano bwe yali asayininga ebiwandiiko by'okugenda, yasayininga agenze kkola, abo abakomawo nga ssente bazibabbyeko? Obadde okimanyi nti ensi eno eri emu, twawula mawanga na nfaanana na nnimi n'ennono? Ensi eri emu, eno bw'abaayo ennyanja, mu butalabika efaanagana ennyanja y'e Bulaaya. Eno wabaayo ekibira mu butalabika, ebimu ku bibira ebiri e Bulaaya bifaanana. Ennono y'emu, ffenna tuli baana ba Katonda, tuva mu Katonda omu, okitegedde, era tufaanagana mu bikula ne mu butonde, twawula nnimi n'amawanga, okitegedde. Bw'ogenda okutunula omuzungu ng'aseka enneeyisa ze okutambula, era ogenda okulaba nga neene wammwe mu Uganda eri atambula bw'atyo. Bw'ogenda okutunuulira Omunyarwanda, ogenda okulaba ebikolwa bye, ogenda okulaba ng'afaanana Omukongo. Enjogera n'okuseka, kusekereza, oluusi olugambo, oluusi okwetuuzatuuza, oluusi ebiteeso, bafaanana naye baawula nnimi. Omuntu ali omu, omusaayi tulina gumu mumyufu. Ekitwawuza omusaayi kwe kuba nti ono azaalibwa muzungu, ono azaalibwa Munyarwanda. Naye ffenna tuli muntu, omuntu, omuntu ye muntu. Omuntu ayawula kkala oba langi okusinziira mu butonde ne mu nsi mw'akulidde. Omuntu n'ayawula ebikula, ono n'asongola ennyindo, eyo nno n'eba nnyimpi okusinziira mu mbeera z'obudde mw'okulidde naki. Naye bw'otunuulira emmwenya, bw'otunuulira entunula, entambula, bw'otunuulira obugere buliko enjala, enkwata ye ey'ebintu, mulimu abalalu, mulimu abawombeefu. Abantu bonna ogenda okulaba nga tuli omuntu omu. Okitegedde, oyinza okulaba enneeyisa z'omuzungu ng'olaba afaanana sister we eno e Uganda. Naye nga baawula olulimi, baawula kkala, baawula n'ennyindo ey'oli nsongovu, oluusi otumwa tw'oli tutono. Naye bw'ogenda okutunuulira enkwata ye ey'ebintu, gw'ali naye nga muzungu, ogenda okulaba nga enkwata ye ey'ebintu afaanana maama wo. Mugumiikiriza, kitegedde, ogenda okutunuulira omuzungu engeri gy'apakukamu, ogenda okulaba nga afaanana bulaaza we ali eno, engeri gy'apakukamu. Okitegedde, kakati tufaanana, tuli muntu omu. Twawula buwangwa na nnono, ensi eri emu. Ebiri eno bye biri eri, wabula byawaanyisiganyizibwa. Okitegedde, ebyaffe ebisinga obungi ku by'obugagga ebisinga obungi tulinako haafu we. Haafu amawanga g'abeeru gaagitwala n'agamu ku maanyi gaffe. Okitegedde, kakati, kakati abantu abamu mugendako ne mugendako oba oluusi okulambula ewantu oba oluusi ogenzeko mu ggwanga eddala n'ogamba kenguleyo olugoye, abaana bange kubalirabira nti nagendako e Germany nengulayo olugoye luno, era olugoye ne lubeerawo ne lukaddiwa n'olulaga abaana abato bozzeemu okuzaala n'obagamba olwo olugoye kirabo era temulwonoonanga, lwe nagenda e London nalugulayo. Oba n'ogulayo ebbinika ey'enjawulo nga tefaanana zeeno, oba n'ogulayo fulasika. Okitegere, tugambe nti oyinza okugulayo fulasika nga ya njawulo ku fulasika zeeno n'ogiteekawo awo n'ebeera ng'ekijjukizo. Bwe kityo n'abantu abagenda okutabaala, okitegedde, waliwo ekintu kye mulina okumanya. Oli Bulaaya okola, mugendengako ku nnyanja zaayo, mugendengako mu bifo byayo eby'obulambuzi, okugeza nga emigga, okugeza nga emigga, ebibira, emiti emiwanvu, ennyanja zaayo, biki biki. Londayo ejjinja, fukamira wansi, gamba sizze kwonoona mu buwangwa bwo mu lulimi lwo, londayo ejjinja. Okitegedde, tuukako gye batunda ebyobuwangwa byabwe. Okitegedde, eriyo eno amasonko ge tuba nago ag'obutolobojjo ge tuteeka mu bintu byaffe ebyabajjajja. Ate n'e Bulaaya ennyanja zaayo ziwandula amasonko ago, kyokka amasonko ago gaba ga njawulo mu ku g'eno. Okitegedde, amasonko g'eno ga butolobojjo, mulimu obwa kitaka, mulimu obumyukirivu. Okitegedde, mulimu n'amasonko ameeru, mulimu amasonko agakola olugundi lwa coffee brown bwe lutyo. Kyokka n'eri ennyanja zaayo ziwandula amasonko naye ga njawulo ku g'eno. Okitegedde, funeyoko ku kintu ekivudde emitala w'amayanja, mu nsozi z'emitala w'amayanja, mu nsozi ez'enjawulo. Okitegedde, abantu abamu batabaala naye nga yandivuddeyo oluusi n'ekirungi naye nga takimanyi. Okitegedde, tuukako ku nnyanja, londayo ejjinja. Ennyanja ezo ezimu ziriko amayinja agatemagana nga zaabu. Londayo ejjinja, lireete lya makulu. Okitegedde, akati ebintu ebisinga obungi temubimanyi, naye ate bo abagezigezi bw'atuuka mu nsi etali yiye alina akantu k'agenda nako. Alina akantu k'agenda nako. Okitegedde, kakati mmwe nammwe mutabaala n'ogendayo ku mawanga ludda n'oviirayo awo n'okomawo nangoye naki naki. Waliwo ekintu ky'olaba ng'ekitali kya mugaso naye nga tekisinga ebyakutwala. Osobola okufuna essonko ng'olijje Bulaaya n'otuuka eno lwale n'agamba liteeke mu kibbo kyaffe. Okitegedde, osobola okufuna ejjinja ng'olijje ku nnyanja, ezimu ku nnyanja z'e Bulaaya oba Bawalabu oba luddawa. Okitegedde, n'otuuka eno lwale n'agamba ejjinja eryo likuume butiribiri ly'oba osoosa mu bintu byaffe. Okitegedde? Ensi gy'ogenzeemu okuva ku mwana asoma tebamanyi kutambuza bigere, mmotoka zibanona waka, bo tebasobola na kutambuza bigere wadde kilomita emu. Mmotoka biki, bintu bya byewuubo, batambulira waggulu nga balereddwa. Eno ewammwe muli mu nsi ya bulumi. Lwaki ensi eyo gy'ogenzeemu erimu ebyobugagga bwe bityo, emirembe bwe gityo, kiki ekikulobera okulondayo akantu? Watya bw'obanga wanona mukisa, watya bw'obanga wanona kisumuluzo, tomanyi kikyakutwala, tomanyi kikyakuzunza. Eriyo abantu abaliyo ng'ali mu lutabaalo, nga gy'ali akaaba naye ng'ate yanoonya mirembe, gy'ali akaaba amaziga mangi, okubonaabona, obulumi, endwadde, biki, nga lubaale amulumirayo bulumizi, nga talina ne kyagenda kujjayo, talina kyajja kukungulayo, ssente ze zonna zajja okuleeta zijja kufa bufi, kati nga tamanyi kyamutwalayo. Abantu abamu bagenda, abantu abamu empewo zibakulisa ki? Mugenda ne muloota empewo ezimu zigenda ne zibeeyolekera mu Bachina, Bakyotala, Bazungu. Oyo mukama waffe Kiwanuka. Omanyi ki oba Kiwanuka yakutwala e Bulaaya? Baako ky'oleeta, baako ky'oggyayo. Gamba nti sizze kubba bubbi, naye nsaba kugabana ku mukisa gw'eno. Bakama bo b'okoleramu, abaana abato okuviira ddala ku mwana wa nassale, mmotoka zibanona wakati bamanyi bigere. Okitegedde, babakolera na bukolezi, mwe mugendayo nga baaweewe, mugendayo nga baddu. Temujja kukoma mu buddu, mulifuna ddi okwetengerera n'okufuna amagezi ag'owaggulu? Abazungu bwe bajja kuno batuukira ku nsozi, ku nnyanja, mumanyi bye bajjako. Mukimanyi nti twafuuka bankuseere, twafuuka beereere. Tukuuma lubugo nga lubaale mubbe. Okitegedde, amaanyi gawaanyisibwa, amaanyi gaffe agasinga obungi ag'emikisa gaatwalibwa. Kati tubonaabona okuzzaawo ekyo, tusika kisike. Kati mumanyi lwaki abantu mweyiwa e Bulaaya mu ngeri y'okubeera abaddu? Lubaale abatwalayo. Osobola okutuukayo naawe n'okozesa amagezi amazaale. Ekigaana okutuukako ku nnyanja zaayo kiki? Ekigaana okutuukako ku nsozi zaayo, ku mayinja gaayo kiki? Okitegedde, ekigaana okufukamira wansi n'ogamba nti sajja kubba, naye nsaba mirembe, noonya mirembe, mbonaabona, nsaba ku mukisa gw'eno. Nsaba ku mukisa gw'eno. Abantu b'obeera mu mmotoka zibajja waka, wadde kilomita emu teri muntu ayinza gitambula eri. Ensi ezisinga obungi kazibeere z'Abawarabu, be bavuga emmotoka ezitunula ng'abantu, ezitemagana, eziringa endabirwamu, gy'otunulamu ne weeraba. Okitegedde, ate ne wammwe muvuga mmotoka za myaka giyiseeko. Kitegeeza ensi yo okugirondamu ejjinja. Eno omuntu atabaala okumutuma ejjinja ku lusozi amala ddikolerera omwaka mulamba okufuna ejjinja eririmu amaanyi, naye ne bw'olonda ejjinja eno terina kiri kuyamba. Okitegedde, kati ate ensi ziri zirina n'ebyaffe bye zabba eno. Obadde okimanyi nti osobola okuggyayo agamu ku maanyi go, emikisa egimu gye baakutwalako okuva ku bajjajjaabo. Obadde okimanyi nti bajjajjaabo baakutunda dda ku bazungu abaasooka, abeeru abaasooka. Ebintu ebirungi eby'omuwendo baabitwala, ebyobugagga baabitwala, kwe twali twesigamye, ebyobugagga byaffe. Obadde okimanyi nti baabitwala? Obadde okimanyi nti mu kutabala n'ovaayo ngalonsa oli muwuttufu? Obadde okimanyi nti ebyama biri mu jjinja, amaanyi gali mu jjinja? Ekigaana okulondayo akayinja akatukula ennyo n'okaleeta kiki? Ye lwaki mbonaabona nammwe? Lwaki mbonaabona nammwe? Olw'okuba mwakula muwawa. Olw'okuba mwakula muwawa. Bwe mugenda mulowooleza mu byakugula, kangule fulasika eno kubanga waffe sizirabangayo. Okitegedde, kangule power bank eno kubanga waffe sizirabangayo. Ebyo ebintu ebifa, ate oba otegedde okireese okiraga abaana n'abazzukulu abalijjo, balage nti nagendako e London n'ogulayo power bank, n'otuuka eno n'efa, n'ogireka waawo ng'ekifaananyi ekijjukizo, n'ogiteeka mu kabada wadde yafa. Kati buli ajja n'abuuza nga bamugamba nti maama nti yali London, ezo power bank ze z'e London. Kitegedde, eyo fulasika ogiraba, maama yagijja London, maama bwe yali tannafa yagendako e London. Lwaki muleeta ebintu ng'ebyo ebitaliimu nsa? Yesu okubireeta si kibi. Kitegedde, naye naawe londayo omukisa. Tuuka mu nsi ogitunuulire ogirabe nti eno ensi ddala kituufu etusinga. Eno ensi n'omwana azaalibwamu jjo alina omukisa. Omwana oluzaalibwa nga bamuwa emmotoka, emmotoka zimunona waka. Naawe tunuulira ensi, kozesa common sense, kozesa obwongo bwo, olabe ensi nti eno ensi etusinga ku mukisa. Okuva ku mwana omuto tewali abonaabona. Tetuganya babonaabona gye bali, naye abo ba lubatu. Naye ensi mwova Uganda buli muntu abonaabona, n'eyasoma ajula kusindika kigaali. Okitegedde, kati ogivuddemu ogenze mu mawanga amalala, naawe baakakakisa kujjayo. Okitegedde? Gendako ku mayanja, londa ejjinja eritukula bwe tukutukutukutuku, lironde lisabireko, gamba nange nsaba okugabana ku mukisa abeeno gwe balina, ejjinja eryo lireete okite. Bannaye kati mwe bababba, ate mwe temumanyi kubba tibanna, era abawutufu basigala bawutufu. Ye lwaki mbeesibako bano n'abasuulako busozi? Weewaawo, bweza nnyo, bweza ddala. Yenze Omulangira Jjuuko Munnabuddu.